Kale bwe kityo bwe kyali na kaakano mbagamba nti oyo yenna ataddirenga bulamu bwe omutima gwe n'emmeeme ye byonna okubiwangayo eri ekiwummulo wakulemwa okuwumulira ddala paka lwaliseebengerera. Munange bwenkomawo era maama Fama mbebaza mwebale nnyo okugunjula yemu ku radio eteri ya buseegu yemu ku radio eyigiriza mbebaza maama Fama mugende maaso olw'ensonga mba ne ka radio kange ne radio ennene naye ngenda nentekako nga ndi mu shawa mu kinaabiro ng'otaddeko obugero obutabo obubuulirira genda noyogera oba bali bazibumbira ako nagenda okulya nga n'amazzi gonna gamboganye kubanga kampumuza ebirowoozo obutabo bw'osoma Buyigiriza empisa, buyigiriza abaana okumanya enkwata y'ensi, buyigiriza abantu okubeera abakkakkamu, buyigiriza abantu ebizibu bye bayitamu. N'olwekyo nkwebaza ntera obuteekako naye ekisinga okunnuma ogenda n'okoma awo nti ate tugenda kaddamu enkya aye n'oteekako ab'amasimu naye nga nti nga nkoze bubi. 101.7 Mama Fama, rediyo y'abakyala.